Jaji wanke njini azala tata wange. Yaleka Moses ganyanga imusika. Na asika na amuwa kuno. Etaka kuno. Zeyike chikumi zinoze bagala okutunda mububa. Abatuze kuchalobu somba muluka kwe chali okwe kugunga chidiri debi gambi wanti omugaga masulubu Sulaimani Mubiru. Yale saba punta ni masawe mele ya wakuli ya bitoke. Emuanyi mwogo nebilala. Agatipole kede ukulombi wenjala. Baga ambante takwa munga gono kwa bagoba. Nidike nkayane zili wakati wa Mubiru. Nabo Luganda lwe. Abatunda muita tata wange. Ze mwana wo mukuru mubya. Kati umusika yalaga. Musika yava Makerere nabulira wandege ya. Awo wakati wa wandege ya ne Makerere we yabuli. Na guno guliko tetumanyi mafirege. Tetuina malalo ge. Tewali wabula boba ze ku bintu ebyo ebyabaana abaliwo babitunde. Abatuze labakidde ne motoka ya Mubiru. Ne wajifumita mipiira nga bagamba nti bayinza kukiza muntu bwatyo okubalisa kakanja. Kufana ye oba kufana obutanyagwa. Tewali je tulaga. Tebinja kunnemerera. Tebinja kunnemerera. Singa batanzo omu. Tafaye. Okuja konga batamwanda. Ngoyo ne pamuzitira. Uwo muzeyi amazeko kuna miaka 10. Ngali kutaka kuno ne nakati wo yagwenjoga emmure bitoke babisayi. Nama nyina kuki? Ya sauru shuku banga munnashi. Mbera wandi. Emanyanja. Abatuze labalumiriza ne sente wechi aloeri fazi Serunkuma, eyeyita senior drinker, okwekobana n'omugaga ono, ne batandika okubagobaganya ku ttaka. Netuma senior drink, omusajja omunywa omulungi. Wuli tamanyi. Tujja balwanyisa paka, ne bakiri baki. Tebankubye n'emmundu lwakubeera bonere mbalemeramu. Kati abagoba balagewa. Mbagoba ntya, ndi mutuuze, ndi wakyalo. Siri mutuze wa? Wali mutuze. Ii, kakati njisa hapa ntuwa. Masulubu aganyo kukena mwafisi ya radisi jibamu yise. Nabi kwa mwana we, chuka bingana ni wachibu wakanya. Ngatunda takali ya habana. Nefwe ngatuga mati umu. Kastafu ilafwe tuwa alifuna. Nefwe tusokenga family tutule tutigiri gani. Kwa tenkumbi. Nanyi ni mutufu yaani. Ataba tuze kuchalo chiringente mdistrikti ya mpiji walumiriza mtuze munawe semu ruanga mumaso gara la disu mpiji Fred Bamwine wakubatu ndira mtakali ya itediri. Itakali noliweza kwa yike suwa mchikumi. Ilanga watuze baga mandanyi nitaka olafu de mdala ama yanja na tanko kubali isaka kanja. Walumizo kubeta kategeze zante ya basenga kutakalino wakubati za sente zawe walifanyumulo kumusasula mbitundu. Abatuze bano kuita la disi. Chidiri de Rwandasa okujja n'atandika okubagobaganya songa semu yabaguza ngalooza nti Rwandasa yafiire ebweru. Mbali njala muzeeyi ono byonna byonna byagamba nti nno bwe butuufu bw'olupapulo olwo n'abantu bano babiwulireko. RDC amusabye asoma abantu be yakuza ettaka basobole okubadiza ssente zaabwe. Tekola emiddo okubasoma n'atandika okutankana ekireetedde ssente w'ekyalo okumusikaka kapapula by'essomere. Nga abagenzi bannannyini ttaka eryo. Bannannyini ttaka eryo. Nga baki aliwo nga tebannafa ebyapa byabwe bituufu. Totuva kugamba nafa ab'oluganda tuyinza okwesiŋŋaana nga bwe tunatuula tuyinza okulemererwa okukola ki. After all, nzisibeerawo wano kaakati. RDC Bamwine agumiza abatuuze n'abasaba obutava ku ttaka lino okutuusa ng'ensonga zigonziddwa. Andrew Mugonza ne Dennis Kambogo bebakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.